Bwene yonge doksima nokuno nyereza kumuseguno. Waliwo abantu abambe bansongeddeko era ne bantegeeza nti ddala balya wabula ensonga eno nabo bagyesambye balina engeri yaabo ngeri ki eyo bakola batya bagitambuza yakutte bomba waliwo ajja nayo yakutte bomba yajja wali muganda buli sirika ntunuulira nnyo gyesiti mwefule kubayo nga lino kati aze kuwuliriza Nkitegeredde kkooki eno era nti waliwo abali ennyama y'omuntu olw'okuwoomerwa. Baliira ddala nga nnyama kubanga bo bakugamba nti ewooma okusinga ennyama yonna ebeera mu nsi. Bagiyinamu n'emitendera nti omwana omuto awoomera ku lumonde. Era bagigula na buwanana. Olw'okubanga abantu abamu abali abantu babeerako empewo z'ekizikiza ezibalinnya. Mpayizaamu n'abamu abalamuza empewo kw'ossa n'okujjanjaba nga bayita mu mpewo. Ogwo muze ng'omuntu bw'ayinza okuba omubbi nga bw'ayinza okuba omuwambi nga bw'ayinza okuba nga musezi ekyo ekintu ebyo ffe ssebo tubiyita bitambo era abantu abo tubeenyinyala nnyo omukulu w'abasawo b'ekinnansi n'erakai antegeezezza nti omuze guno gujjanjabwa naye nti kibeerako ekiseera naye bw'aba asobodde okwetereeza nakaaba naye nange ekintu kino kinkwata sikola ki sitegeera naye mulongonzize gy'oli mpitira bajjajja bambuulire ki kyennyini okukola okulaba ng'ekyokola ekyo kinvaako ekyo kitambo ssebe ekiri abantu bw'abona amalaalo ng'obuna amalaalo ng'odduka jangu otulaba empolampola nga situnnaba wano tusanga ebbalibbali tukusalira amagezi olekerawo okutubuka olw'okuba ng'omuze guno ogusenkenyeza enneeyisa y'abakooki teri amanyi lwe gugenda kuggwa abamu batandise okuziika abantu baabwe mu nkola ey'obuwangwa gye balinamu okukkiriza nti teri asobola kwetantala kubaziikula mu ntaana gye baba babaziisi omukolo gw'okwerekera omugenzi Namagembe Tereza mu kaseera kano guli mu kugenda maaso wano ku kyalo Kiwenda mu ggombolola y'e Rwanda District y'e Rakai wabula omubuulizi omukulu ekimu ku kyasimbyeko essira ky'ekyokulabula bonna abaneetantala okujja omugenzi Magombe n'ekigendererwa eky'okumulya katusabe bwe bakusanga enkya ng'oli ku ttaka awo tetubembegera kubanga enziika gye tugenda omuziikamu tugenda kukoyoola amaanyi gonna gabadde akongojja tukoyoola amaanyi gonna agatte mu nziika ey'okutangira abasezi okuli omuntu abeera aziikiddwa waliwo obulombolombo obugobererwa era buno bwonna bukoleddwa mu kuziika Namukadde Namagembe Tereza oluwaanyi luno oba omulamula nga bwe guyitibwa mu mukolo guno lwe lusembayo okusimbibwa ku ntaana okutangira abasezi abayinza okuziikula omuntu aba aziikiddwa situsuubira nti bajja kumuggyayo ku lw'amaanyi ge tumuziiseemu wadde ng'abali abantu e Rakai abamu basooka kutta bantu abalamu abatambula bwe bakwatibwa abamu beerimbika mu by'obuwangwa ng'okusamira era enfunda eziwera kikaluubiriza okunoonyereza ku misango egibavunaanibwa kubanga etteeka erikwata ku kweraguza mu ggwanga linafu nnyo nga lyasembayo okukolebwamu ennongoosereza mwaka gwa 1953 Farish Magembe NBS Amasengejje